Lwaki bamaama, bataata bazaala abaana bataano, mukaaga, n'akulabirira mu bugubi, ate mmwe abantu ne bagaana oba ne balimwa okulabirira abazadde baabwe? Kakati abazadde n'abaana, tulina enkuza y'abaana ya njawulo. Era abazadde abali eyo, mupayinga attention ku butya bw'okuza omwana. Era bw'ona opayinga attention kati nga bw'omukuza, kijja kuddiramu ekibuuzo olwaleero ekiri mu ddiiro. Kubanga bw'ozaala omwana, alina ebitundu bibiri. Alina eno physical gye tulaba, omubiri, Omubiri. Then alina ne emotion gye tutalaba, engeri Emotion gy'awulira, n'ebirowoozo. Engeri gy'awulira, feeling, how they feel. Kati abazadde abasinga tufa nnyo ku physical, emotion ne tutagigoberera. Gwe bw'omuwa emmere, n'omunaaza, n'omuweerera, n'omuwa waasula, you think awo oba olera. Aa. Ebyetaago n'obimuwa. Ebyetaago ebyo buli muntu asobola obigaba, kuba ne bano betugabira obuyambi mu ssanyu wawa, babifuna, beebaka, balya, bambala. But omuzadde waliwo gwe kyolina osurpassinga, how you make someone feel ali comfortable atya ku ggwe, akwesiga kyenkana ki, akuwuliriramu atya, ekyo kyawulira n'agamba nti, "My mother." That statement alone answers the emotional bit, oba, "My dad," answers the emotional bit. Kati abazadde wano tusuulayo nnyo ogwa naggamba. Emotions. Ya, ku emotions. Abaana bano bwe tubazaala, abazadde bafuna embuto mu ngeri ez'enjawulo. Ne gwe bakwata obukwasa afuna olubuto n'azaala. Munaaba omwoyo omutukuvu. Okay. Eh, oyo Kati toli mukkiriza. Eh, Gye bali. Okay. Eh. Kati omwana oyo, Ne mukwano gwange Maria yalufuna. Kanyinyonnyole. Ennyabo, ennyabo, ennyabo. Kati omwana oyo bw'omufuna n'omufunira under such circumstances, abamu bazaala mu basajja nga tebabasiima. Oh, kyo kye kyotegeeza, omukazi ozaala mu musajja nti wamusiima? Oba n'omusajja n'akuzaalamu nga teyakusiima. Nga ki Kuba this ekyaliwo? is two way. Nga mwali mutamidde? Eh, bantu bangi bafunidde embuto ku ntebe z'amabaala. Eh? Mm. Nga it was an influence of alcohol, ne mugenda mu kikolwa ekivaamu abaana, n'omaliriza nga ki? Ofunye olubuto. Ofunye olubuto. Oli muntu oyinza okubuta lujjaamu, oba olujjamu ne lugaana. Kati there are circumstances under which kids come. Kati circumstances ezo tezivaawo, ate tebazitunnyonnyola, oba ffe abazadde tetuzinnyonnyola abaana. Nti mwana wange bankwata bukwasa okuzaala. Aha. Eh. Kati n'omuteekako Nali ekibeera, mutamiivu. Tasobola kwewaayo, omanyi tasobya. Naye mutamiivu okuzaala. Atasobola kugamba bw'ati, kuba bagamba tebasobya abazadde. Eh, eh. Ate ekyo nakyo kikyamu. Eh? Bw'oba muntu osobya, because olina kyotakola ng'omuntu Ng'omuzadde. mu emotions. Eh. Batono nnyo abafaayo, abali emotionally alert. Naye abazadde wano abafirika wano, emotions tazifaako. Abafirika. Kyova olaba nti question eyo gy'obuuzizza Eh. etawaanya nnyo wano. Bali bannaffe bakyeru, emotions baziwulirira ddala nnyo. Era omwana ayimirira n'agamba kitaawe, "But you're making me feel bad." Wano Omwana. n'okyogera. Butaba na mpisa. Wano n'okyogera Ebaga butaba na nga mpisa. tannakimalayo ekisapatu oba akabini kakokya. Eh, Okitegeera? eh, yes, Kati we don't care how children feel. Naye abaana bano bwe bakula nga bakuŋŋaanya emotions ezo, okuwulira obubi, emotional torture, turmoil, disgrace, okuwulira nga azimba ekiwuggwe munda, but because akyali muto, talina ngeri gye yeesasuza, n'agamba, "Bwe ndikula." N'alinda kimukkula. Emotional torture, byakulabirako nga ki? Ebyokulabirako Eh. kwe kubeera nti kati tugeze tulina omwana gwe twazaala nga tetwetegese bulungi, oba ne taata naye byatabuka, taata n'agenda, oba maama n'agenda, nga waliwo ebyabaawo awo ne tusigaza omwana ono. Kaakati bwe tutuuka mu nsonga bwe zityo, omuzadde n'atandika gamba bugambi, "Kasita balya." Kasita balya. Nze sijja kufa lw'abaana. Ajja batwala bageme ku bwereere. Eh, kasita bakola ki? Eh. Balya. Kati omuzadde n'akomawo, abuuza omukozi, "Baalidde?" "Ye." "Baanaabye?" "Ye." "Beebase?" "Ye." "Kale weebale." Tafuddeeyo to go ono eyafudde abadde bino byonna byonna awulira atya. Talina session gy'atuuza naga, "Bannange, ewaka wano bwe sibaawo, kiki ekibaawo?" Ng'ayogera n'abaana. Eh. Okay. Oba bwe mbaawo, what happens? Kiki kyembakola? Because ng'omuntu yenna, bannange, buli muntu yenna alina waatabukira n'ava mu order, n'owuliza banne obubi, naye ate n'otavaayo ogamba nti tukoze tutya, gwe n'okalajja muzadde takola ki. Tasobya. Kumba ozimba ekiwugwa ekigenda okukuba mu maaso eyo. Essaawa zino talina ngeri gye yeerwanako kuba muto. Naaba ng'ayogera, sirika naawe, ekikulu yasama nnyo. You're breaking that child. N'asaba ekintu, tolina ssente, n'osooka ma kitaawo yazimpa, tombulira omusajja kitaawo namukoowa gwe, nva ne mu maaso sikutema oluyi. Eh? N'olangira omwana. Yes. Kiba kiyingira muli zezo mu ye. Emotions, ebintu ebira bw'obuuza abaana, naye lwaki tulabirira maama? Wagamba mukwano tomunyongera, oba lwaki tulabirira taata omusajja oyo? Balina ebintu bye baatereka because emotionally tebaafuna ngeri gy'okijjawo. Omuzadde oyinza okuvaako wayo, omwana najja nakugamba ebitakwatagana. Olumu nogaa nti, "Eh, eh, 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 ndeka," but come back later, omugaye munnange nakubogoledde, tebanyiiga. Era akulaga nti anyiize, era n'atambula ng'akoteza omutwe gwati n'akuba ebigere, aba anyiize, aba alumiddwa. Kati Omwana. Omwana, because tali responsible for your irresponsibility. Yeah, bw'oba wazaala muntu atali responsible, don't carry that cross ku mwana, because you had a right to say no to that irresponsible man, to that irresponsible woman. So the moment you did not, kati omwana mwambula omusaalaba. Naye bali eyo mu maka beetisa emisaalaba gya taata Kakeeto, gya maama Nakatudde, oba Nakkazi. N'agamba nnyoko kyeyankola ggwe, wabula omwana n'omujjwa bali kisasulira. Akakazi kaali kabbi, akakazi kwegamba omwana n'omutikka ebizito byaggwe okubanga walagajjalira obulamu bwo. So abakazi biri bye bamukola n'abirabira mu mwana ow'obuwala. Yes. Era n'agamba nti Nakatudde kyeyankola, kano kajja kusomera wano ewa Auntie Kate. Bano abalala baana bange benzadde mu Aisha, bambi bisomero eri ebyana ebyo biri nyamba. Nyabula bwagula engoye, kano n'akagulira nolastika wakati, biri n'abigulira ez'amadalaka. Ko kano otinga olwo mu bwongo. Kalaba kalaba, kagambawo ali nyamba ono. Taata atuboola. Kitaawe bwati si bwe yandekawo n'agenda. Tojja kuba mu magezi nga ate ne busenga bwonna bukoowa ggwe. Ebigambo, insults that showing abaana, yensonga lwaki abaana abo bakudistancinga, nga they create their own space, nga tebaagala ogiyingiremu, because bwe wagirina wagimisUsinga. Omwana agenda n'agwa ekigo nanga ogudde nnyabula olyokala n'ogwa weddusa nnyo. That is wrong, that is wrong. Yes, pretend you have not seen if you're not going to help, oba situka oyambe omwana oyo. Najja ng'agudde atiirika musayi n'omugaagamire. Tokigeza nonjasamira nakutumyeyo, like this is a child. Tulina ebintu byetukola nno nga busobi butono, naye bugunja agalowoozo mu baana abo. Ekirala, bazadde musosola abaana. Okusosola abaana? Yes. Okusosola batya? Nze mpulidde abantu bangi, mwami Kalema, nagazi maama nakula tanjagala, nomugamba ye Nga yakuzaala? Yes. Kuba taata nzi taata teyekyanjagala. Lwaki? Nekyesaakolanga yakimpaayirizanga, yankubiranga emisango gy'abannange, yanvumanga nga tewali nsonga. Kati omwana n'omuyigiriza nti olina favorite wo, oba olinamu ekiwayi ky'abaana. Mu baana abo mukaaga b'olina, olinamu bino ebisatu Byotiitiibya. Eh, n'ogaa nti ebyana byange obiraba, laba ebitumbwe bigenda okundeetera abasajja, birabe. Okiraba? Yes. Bano bawulira nga laba kano obugulu, laba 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 laba. Laba esapatu agikutudde, yewa amagulu amabi, yewa ebigere ebinene, yatambula nga atategeereke, wabula ono yansala. Oli mu kusiga nsigo. Bawulira. Nekenyika kamaama, nekenyika kataata. Emirimu emingi yagikola, situka okole. Kapito w'omunaku kukola gwe kitaawo sina kyenavaayo nakyo. Olina kukolerera bano benzadde wano ewakalema. Kati benazaala eri ewa mujungute, bwe bano benajja nabo n'omulangira n'omukola bubi n'atuuka n'aggalawo. Mwami Kalema, tewali kintu kitawona nga emotional disease.